Abazigu ab'emmundu balumbye poliisi y'e Kyanja mu kiro ku ssaamusaamu ne batandika okubandagaza amasasi, era abapoliisi abaddewo nga bakuuma ekiro nabo ne babaanukuza masasi, olwo abazigu ne badduka. Poliisi gye balumbye eyitibwa Kensington ng'eri mu division Nakawanga. Amasasi gayise mu ddirisa. Ku makya poliisi esibibwa akaguwa akalaga nti waddiziddwa omusango, era ebitongole by'okwerinda basitukiddemu olwo okunoonyereza ne kugenda mu maaso. Balese embwa ya poliisi enkonzi y'olusunga n'amakubo gonna agabadde gayita ku poliisi gagaddwa ab'ebyokwerinda. Embeera eno ewaliriza abakulu mu poliisi nga bakulembeddwamu aduumira poliisi mu Kampala ya Stephen Tanuyi ogenda era ng'onotuusa ensozi akufuna abasirikale adde mu kifo kino bamuwulira ebyabaddewo. Abantu nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino, Kabuga Grace, benyamidde olw'ebikolwa nga bino ebyongera mu ggwanga. Ekintu ekyaguddewo tebabadde bulagajavu bw'abasirikale oba bw'abatuuze, kubanga olwedde abasirikale baffe babeera alert era n'ekiro baba basanzeewo. Tetubadde na bubbi bwonna obwekuusa ku mmundu. Tubadde n'abanyazi bano, eyabbye rediyo, eyabbye TV, n'abamu n'ababbi b'enkoko. Asabye Pulezidenti Museveni obutajjulula poliisi entono nga bwe yalagira, wabula bazongeremu amaanyi. Abantu betutasobola bagambye oba emundu eri wali oba omuntu yasse omuntu, ogenda mulumba otya? Olina okweyambisa poliisi ekuli okumpi osobole okuripootinga cases. Ono alagidde n'abantu bonna abaleetebwa mu kitundu kyabwe okuwandiikibwa, kuba bangi abajja nga tebamanyiddwa ne bavaako obumenyi bw'amateeka. Buuza ekitabo kya records we baripootingira abo abantu abazze, tebakirina. Kitegerekese nti abazigu ne balumbidde poliisi eno wabadde abasirikale babiri abakuuma ekiro, era tewali kintu kyonna kyatwaliddwa. Tubadde tukiwulirako ewalako, naye olaba naffe kitulumbye, katulina okutya. Naye nti tusaba aba security bongere abapoliisi. Abatuuze batagere kulabikira mu kamera zaffe bategeeza nga bwe bawulidde okubatuka amasasi mu kiro, era bakedde okulaba nga poliisi yaabwe yalumbiddwa. Mwekyamyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala ya Luko Yesigire ategeezezza nti batandise okunoonyereza ku bulumbaganyi obwo. The gunshots were directed at the police through the glass window that shattered and later on moved out to the next door. Agambye nti abazigu bano babadde ku bodaboda etantegereka namba, nga kiteeberezebwa okuba tebabadde babiri. We have since established that this was a ride along shooting. These motorists didn't stop. They just shot at the post and continued riding. Akatizza nti bagenda kukola ebikwekweto okufuuza abatemu bano bakwatibwe. So investigations are on, but we want to inform you that we shall be enhancing our patrols and our security at all police posts and police stations. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.